ennyumba ziri bbiri, waliwo eno, waliwo n'eno. Naye kanzije tuzoogerekoko. Muganda wange ennyumba zino ziraba. Zombi we ziba ziwedde, nnyumba nnungi nnyo regardless of the size. Naye ku zombi, bw'otandika okuzimba omuntu afuna akakadde akamu, akakadde akamu ekitundu, oba kale obukadde bubiri kukka wansi ng'olina obuvunaanyizibwa. Ku zombi kuliko egenda okuzimbibwa emalirizibwe nannyini agiyingire. Ku zombi kuliko ennyumba gye bagenda okuyingira nga tewedde. Ku zino ennyumba zombi kuliko ennyumba egenda okuzimbibwa nannyini yeeyo ekyawe agiveeko nga tewedde. Kuliko egenda okuzimbibwa nannyini yo atuuka okutunda ennyumba eyo nga wuya akooye okuzimba, kuzimba ku mutani. Zino zonna ennyumba bw'otandika bw'otyo okuzimba, ziwe essanyu, ziwe essuubi. Naye obuzibu obuli mu nnyumba zino zombi bwagala ofaanagana. Enjawulo egatta eryemu, no, enjawulo eyawula eryemu nnyingizaayo. Kati katugambe bwe tuti, bw'obanga ofuna akakadde kamu kitundu n'ozimba ennyumba eno, togenda gimaliriza myaka ena. Eno ennyumba bw'ogizimba ng'ofuna akakadde kamu kitundu kwokka wansi ng'olina abaana osasula renti, togenda gimaliriza myaka ena. Bw'oba ofuna akakadde kamu, kamu kitundu n'ozimba ennyumba eno, osobola ogimaliriza mu myaka ena n'ofuna ne kapito. Gano mazima, zino zonna nnyumba era obusobozi buba weebuli, osobola okuzeepikira. Zonna bw'okubaako gy'ozimbye ng'oli ku kyeyo, oba bw'okubaako gy'ozimbye ng'oli waka nga sente ozigya mu bizinensi eyo, nga bizinensi esigadde standings, ky'okola ky'amaanyi era okwokwewaayo kuweewaddeyo, oli ku mulamwa. Naye zombi zino ennyumba wano mu ntandikwa bw'oba tewategereza bulungi zikutamya okuzimba. Nkugambye, bw'oba ofuna ssente entonotono n'obuukira eno ennyumba bw'eti, n'ozimba bisenge mukaaga, n'ozimba bisenge musanvu, n'ozimba madiira asatu, toyireeti ssatu munda, mulimu ebiyungu bibiri, ng'ofuna kakadde kamu kukka wansi, ng'ofuna kamu kitundu kukka wansi, amazzi amatuufu ennyumba eno ogenda gizimba. Naye ebbanga ly'ogenda ogizimbirako ligenda kuba ppanvu era ojja gimaliriza. Naye ebbanga ly'ogenda okumalirizaamu ennyumba eno ligenda kubeera ppanvu nnyo okusinziira ku ebyo bye wandyagala okubeera ku kyeyo. Oyinza okuba nga obadyagala kubeera ku kyeyo emyaka esatu, oyinza okuba ddagala kubeera ku kyeyo emyaka ena, oba ddagala kubeera ku kyeyo emyaka etaano. Bw'ogattako obudde emyaka gye wamala ng'ogula ppoloti, bw'ofuna ssente n'ozimba ennyumba bw'eti, muganda wange ogenda kuba ozimbye naye oyinza obutagiyingira era eyinza okukutamya okuzimba, kubanga ogituusa okutuusa ku olopuleeti eyazimba eno ye aba yayingira dda, ye aba yayingira dda. Nkukubiriza yonna gy'oli nga tonnaba ku papa kuzimba dream house, sooka olindemu kkoku olabe omulimu gw'olina gukusobosa okuzimba dream house omaleko nayo. Oyinza okutandika dream house ng'oli mu myaka esatu ku mulimu w'oli awo, kyokka ate ng'onaatera okkoowa. Laba ogenda ozimba ebisenge 8, bisenge 10, amadiira 3, n'okoowa ng'oli mu myaka 6 naye ng'ennyumba tonna bagikomerera. Tulaba bingi nnyo era tuziraba ennyumba nnyingi nnyo ezitondebwa. Wabula sikugaana kutuukiriza kirooto kyo era saagala onfune bubi nti nkugaana okuzimba ennyumba gy'oyagala, wabula njagala nnyo ozimba ennyumba gy'onoosobola okumaliriza, kubanga omulamwa gwo toli w'okulemererwa. Engeri gy'oli nti ku kyeyo ky'oli, embeera y'oku kyeyo, ssente buli lukya zeeyongera kaluba. Bw'okola ekintu ekinene ennyo ennyo ennyo, embeera eyinza oyongera ddala okukalubira ddala. Wabula ne bw'onoozimba eno entono, ne bw'onoozimba bisenge bibiri, ne bw'onoozimba bisenge bisatu, sigambe nti bisenge bisatu ennyumba ntono, ennyumba nnene, naye emalirizibwa, omuntu agizimbye agimaliriza. Omuntu azimbye bisenge bibiri ddiiro agimaliriza. Omuntu azimbye bisenge bibiri ddiiro toilet agimaliriza. Naye era obudde bwayo bugimaliriza, si bwe buno obudde bw'okumaliriza eno.
nkusaba mbeera gye tulimu eyakasente ti akasente kajja katimu mbadde nkwegayirira ndowoozaako ko okukola kyolina okukola essaawa zino kyosobola kubanga akasente kajja katini ziyinza okuba nga zijja ng'oziraba nti miliyoni emu kitundu ejja naye bw'otuulamuku wansi n'olowooza miliyoni emu kitundu bwejja bweti biki ebitwala miliyoni emu kitundu netuuka okumpawo nga gwagikoze toliddeko yadde emitwalo 10 sente ozifuna era oyinza okuwulika nga weekozesa naye otwala bbanga kiri omala nga toguze yadde empale empya oba saati empya mu bizinensi eyo naye nga te bizinensi erina amagoba geekola bwe tulamu wansi olabe edduuka eryo lyolimu n'otudde wali weesasudde ddi kati waliwo enkugambira zimba ekitono kubanga ebitwala ssente bingi mu bintu ebitwala ssente mulimu bitagenda kuvaawo wabula nga ggwe olina kukola ekyo ekijjamu ekyo obiwalirize bibe nga bijjamu ekyo ekintu ky'oba ogenda okola sisita wange okuzimba ennyumba gy'osobola tekirina kikikuggyako kasita eggwa bulungi n'ogikola finishing bulungi ekituufu ennyumba gy'ozimbye niweebeera nga tono n'ogiyingira nga teriimu masannyalaze mu bbanga ttono omulimu gw'ogenda otandika jjukira omulimu tegugenda kuba tegulisigamu magoba ssente nnyingi naye kye kitono ky'ogenda okuba ng'ofunye mu bizinensi eyo gy'ogenda otandika ng'ogenze eka oba ggwe ng'olika kigenda kuba kirina bwe kiraga ng'otandise okumaliriza ennyumba eyo kirungi nnyo kale fayina ennyumba giyingire okooye tewedde bulungi takoledde finishing n'ogiyingira naye munnange okutuuka okukoowa ng'ennyumba eri ku finishing eri ku katugeze okomeredde n'okooyera awo n'owulira ng'okooye ogenda okutuuka eka nga bakugamba sitepu eddako weetaaga miliyoni 10 sitepu eddako weetaaga miliyoni 15 ovudde ku kyeyo okooye ennyumba eri ku olupuleeti bakugamba beetaaga miliyoni 15 beetaaga miliyoni 2 leka ssente zino z'ofuna mu bungi bwazo z'ofuna ezo zireme kukozesa nsobi nkugambye kuzina ennyumba zombi era omuntu asobola okuzizimba zombi n'ayingira n'olwo n'ayingira naye enjawulo ebeerawo ebbanga ki ono mwagenda okuyingirira n'ono wagenda okuyingirira ono agenda okutuuka okuyingira ng'abikooye ono agenda okutuuka okuyingira nga ebyokuzimba bimutamye ono agenda okutuuka okuyingira nga ye akyalinawo ne ssente akyalinawo ng'akyalinawo ne morale ebyokugamba nti aa nsobola okuzimba nsobola okuddamu okuzimba lekera okulowooza nti olina kuzimba pulooti gimalayo oba tolina ssente zizimba bw'oba onoonya w'oteeka famire yo awantu ne wabeera nga wafunda ng'ozimba ennyumba ntonotono famire yo ejja kubeerawo ate tekinyuma kuzimba nnene oleme gimaliriza ate ne famire eme gibeeramu muntu wange yona gy'oli muganda wange yona gy'oli abantu abali ku bibere musobola okunjulira ssente muziraba enzira zizijjamu n'ezifuluma zizifulumamu oyinza okuwulira nti omutwalo gwa bulooka omutwalo gumu nogwo omutwalo gumu osobola okukola emyezi ebiri nengufuna naye munnange okufuna omutwalo gwa bulooka si kyangu olina okufunirako obusawo bwa sseminti kumpi 6 obusawo bwa sseminti kumpi 7 si kyangu olina okufunirako tripu z'omusenyu si kyangu naye ng'ofunye omutwalo gwa bulooka nkuga omutwalo gwa bulooka teguzimba nnyumba nebituusa ku olopuleeti weetagisa emitwalo 2 naye ng'azimba ennyumba eno bweti talina yaange munansonyiwaasi oba munanfuna bulungi pointi yange ng'azimba ennyumba eno bweti talina mwana tannaba kufumbirwa tannaba kuwasa obula yeeteekateeka okweteekateeka sikubi obula bw'oba n'obusobozi nga tolina buvunaanyizibwa tandika n'ekyoyagala kubanga oba tonafuna buvunaanyizibwa tandika n'ekyoyagala wabula bw'oba ng'oli kwegamba ng'emyaka gigenze ng'obuvunaanyizibwa bungi olemereddwa funa woteeka famire funa ekitono w'osooka owumulira opulaninge oyiye eki kyoddako ng'oliwwo bw'oba osobodde okubeera mu dabula omubiri emyaka 2 emyaka 2 dabula omubiri ng'ozopangisa ne mukyalawo n'abaana bo lwaki osooka okungamba nti tosobola kuzimba luumu 3 zibeera ntono z'osobola
zosobola kubanga teri ayagala kukola kyatasobola. Teri ayagala ekinene ojja kukifuna bannange ye point gyengezaako okugamba ekinene ogenda kukifuna mu budde bwakyo obutuufu. Beera ku kyeyo kuba tosobola kuweera baana. Tosobola gana kusasula renti. Tosobola gana kukola bintu birala byonakola. Tobeera mu mbeera nti wajja ku kyeyo okumaliriza bizibu bino ebiriwo byolina. Bitya school fees rent mmere tokolerera ebyo ekikyakulemeseza okuzimba mu ennyumba gyoyagala okuzimba ntomanyi oyagala kuuza sente ozimba ennyumba ennene ennyumba ennene yinza okulema okuzimba ate n'ofiirwa n'okuzimba ennyumba entono kiringa walaba omuntu ayinza okulemerwa okugula poloti gyeyandibadde agula n'agamba eyo poloti ntono eyo poloti eriwala nnoonya sente kugula poloti eri kumpi nga nnene. Omuntu ono anoonya ssente ezigenda okugula pulojekiti eri kumpi nga nnene agenda okutuuka okufuna bwati ssente nga wayagala okugula wadabulinga ne ssente z'alina bw'aba ayagala gula ya miliyoni 15 nga batundawo 2.5 oba 3 ate ng'alina okuddamu okusonda mu kuddamu okusonda zine 15 ziba zeyongera kwetoolako ky'ofuna osobola okubeera ku kiro emyaka 5 nga pulojekiti onaagifuna osobola okubeera ku kiro emyaka 5 myaka 6 nga tonaba kuzimba loomu emu lumubiri oyagala binene si mububi nkwagaliza okukola ekitono osobole okimaliriza obulungi ennyumba tezimbika neweeba lumubiri neweeba lumuemu neweeba lumusatu neweeba dabo lumu tezizimbika ennyumba bino omuntu ngaazimba tebizimbika tolowooza nti gwe bigenda kubeera byangu nnyo ng'olinawo kaasha oyinza okuba nga zoobala ntono nnyo ku kyogenda okusipendinga nkusabira buli kimu kyokwatako kiberemu omukisa nkusabira otuke okugenda eka ng'olina obulamu bwo bwe bugenda okukyukamu ng'otuuse mu ggwanga lya Uganda.